Uganda mwenda, abali mu Uganda, bala msisa kuna abali uwe guanga, kwa suwente mwili bulonji. Mwe bale kora, kwa suwente jitambula bulonji. Watu wangira le sawa zino, kama inavayi mapegane, mbaba ulida ibigenda maso mu guanga, siri uonji nyo. Eranga anjaro kubwa zamu kama katunda dunda na mwgerika, atakumira mpira, eranga atuwa ulamu. Kwa suwente mba imbiri mwaka imba, kano kato, just 1 minute, kagamba kati. Nti katonda webale nyo, katonda webale. Nja kukwebazanga, emirembe jona, nja kukwebazanga, obuteddiza. Nti obulamu bwompadde ku nsi kuno buli webwani, chaimu kama zaabu mpandi kwebaza nti ya. Kubanga obuwangazi bwa kapa, obuwangazi bwe mese, bulabisa ku ddiba lyaki lya kapa. Munnange temulwana n'abantu bano. Chitia. Watu wangine de sawa zino, yo seti papiro watu wasele mtono wakare chizin siyata mzizi de sagabi sivi, na yini na kuzazi bali la kungaro. Echilwa de chimbali mbili ziru wakwe kazanga fuka anaba. Neko mulaba, yali ya imirido unji, busimba alala, kati ya imirida alinga gubata demo enkondo, chite geza. Buli unakuruna kugendo kwe yungiranga yewe simu wati. Yekina komekeleza ngenkona yege sekubichi, kuburenge wansi, chite geza achi. Buli unaku. Yeyongera kwa simba wati. Yali simba busimba na wati. Agenda abange kitoke wati. Ene nkone kilile genda kwa gataka bina wansi. Chitegeza abasajja bagenda. Echo ngo kimaze. Munsi na bagamba. Tutaga mapesa matono nnyo. Akagenda okuvaawo. Mwe muri yo sebiru kwata senior. Ne mutowe General Salim Saleh kanda. Na kwe sazi niwe tuwogela. Nafuna kwa information. Nibamu kurubuso muje yone. Nibamu letano wentu dewe njini. Nibamu kanika. Necha agana. Omuri gansi byofuna omukuru no yazidwa ku mutakeeka eranga ali makage gwaruga jebatakiriza muntu wa do mulema wa daineri iseretulu okutuka muntu kakwa do mbuze chibuzo chona kubanga na ye ekimbe chimbale mbili simba mwangala che kisinga kawo chembagame nti katonda yebali ge nja kumwebazanga emirembe jona nja kumwebazanga obuteddiza abalabe bange banda bisiza ku nsikuno yandi badda abalabisani nja imuka mabanda zenkwebazanga kitegeeza yabalule siri de ori aliene lumbalumbali mbilizi ebi ndapili kwe ronate lomgenda ono yali imidanga imi debugati kusimba la atadi soko wata kumulaba yewota ene kona kasene kona kabina chiba chitegeza Kawedemu ngane pressure wechajia kubange chijia temochi manye ndani sewete watu wakile de sawa zino orupa nyumaro kubale telegulile inti Museveni yose tibahoro tamusele mwiso mdo waka lezen siya leta mzizi nesanga visiviru kwata sini ya ononga na imu kwasi simu kwasi musajia sula mpiji kubikondo. Nga, ama ude gana sembio funa uruwado gategeza hati. Nti, bajeni no mwena, haba gendo kuhumuzi wa, mwebelemu kubanga, watu wangelida mwena kwa singo mwunji, si chechaba dechi teke teko kuhumuzi wa. Elanga mwumiti mjimu haba demu, ame balaks embo ya, haba singo mwunji mwate seza, ntuluwa chiyo seri, haba kako kuhumula, nga simu watadeo kuhumula kwa mwe. Orenso nga yeso ya jimanyi. Nti mwebuza ni mulaga ka smile aka plastic smile nga kaba angereza bukakulaga ku kisawe ngo gendo kuyingira banga abagenda kugana okuyingira nakulaga nti asimiso otunyo kumbi akugana chicho genda kufuna watogerele sawa zino ba ame generals abasinga obunji bonna na dada bali kulukana okufulumizi wana abali kyali maji Museveni ni akimanyi nti te wali mu jero ina inza kubira mutabani we saluti obo mukiriza Davude maji wagasiga dem watogerele nambe singo bunne yaba generals elimu under house arrest. Ntibali mbusiwe obuwali mbusiwe obwemba gina umayumba gabanga tebakiriza ndo kutambula oyogomula wanga atambula yandibanga bamu kweka okubanti ajo kubala gamu public ndi wali atambula nenga otogira basingo obunji bali nambu ya basiwe abalabali makaga basingo obunji ntibakiriza kufuruma wadde okwetola bolweso ngati bakizudde nchomwami ona kakola kagendere ngembuze ekoga nti abawumuze nenge kigendwa chabo chakubatta neno njagala bagamba ngobudde buchali. Nti ekitufu kiri nti mission ya sayiningiddwa mwenda bagenda kujja omu ku omu olw'ensonga Museveni akimanyi tekuli muntu yenna ayinza kuddira kukkiriza mutabani we Muhoozi Kanyerupama lukwata senior lukwata junior okufuga eggwanga Uganda olw'ensonga nti yakimanyi mumusekera kyetuyita bakwekansaamo naye ng'akimanyi mujja kwefulira mutabani we so nga ate naye atandise okwewota ng'enkota eneetera okukoonola tugenze mu maaso.
Echa Salim Saleh mbagambye nti wene yeru mbali mbirizi esala muzongere mbulonji nyo ngeru mwepika musokolo kutegeza abantu okulonda ku China mugaso tugenda okutuuka wali nga kigenze maaso kimaze okwedomula kati wana wali okulera okombe sowani wendaga munange njala tegeza bana Uganda mwenda bali mu diaspora na bali waka nga nenda bugisimu fungize genda oje ensimbi zo mu banka nchitam genda oje ensimbi zo mu banka yona jolimu na bagamba ekitavu cha Uganda kituta Central Reserve te kichaina de ensimbi zo nabazipa muno mwe ensimbi enkalu ne ensimbi ezensibo ezili mu bitole gata mugamba nga gold ne diamonds zilaba bibam ne bategeza nti ensimbi za Uganda zonna eziyingizibwa mu misolo zonna zikunganyizibwa ba SFC bazi kuganzitola ku Okero House Bank of Uganda somola kitida governor lwadi tulibuisa banki emu yagaddewo nga te kyasobola funa ba customer nakudukanya kudukanya business mu Uganda kitegeza banyanyini abaji bademo nensimbi zaabwe kapati tebachaida kibasobola kugamba ansi ne government bwetu bwetegese okutani ko kubbe ensimbi za mu account echo kibagambide banga deni ensimbi bagenda zija ku account za mu zibaita dormant account nenga teli dormant account kubanga enscout yolo bereke ensimbi kitegeza ensimbi kuzina ko nyinizo kati bano bagala tani kakubba ko send ransom nda bakula chiti baina send echina one watch to eat inflation information njala chiba tegeza nga ngeru kutandika information ya tufu mchitegele bulu unji nyo kubanzo mulimu guwa nkuba tegeza information ndio kangenda kuchintu echila la ngane na bujisimu fumbiza mauli na nama anji njala kubwa jisambude echika ambo chiba jita information haba singo unji mulo oza anti cha amonino na ye guagama ntoli mbi ya bufuzi ila wabitu mwabikuwa chine chinti chikuwa tako bulu unji watongile sazi no mu Uganda ebi ntufigenda kulinya emiwendo urenso nganti bana basajja bachikula kagendi ngomu kada koga nti ebintu bisinga nabaga babikwese ate bibantu ababikola babikwese olensonga tibagala sente jite balina musolo kino kigenda kuleta obuzibu mu Uganda olensonga nti ekintu kyobadde ogula 10 kigenda kugula kasanvu kyobadde ogula kasanvu kigenda kugula gumunya kigenda kudda kochi kigenda kuleta okuba nti ensimbi zolina zigenda kubata ekyasobola kuyamba olensonga namu abalina sente ku account njala mu kitegeere bulungi nnyo nti waliwo obuzibu mwolekedde bwe butya bulikuwa nobelane milioni kwa account nga waliwo inflation waliwo na chitwa devaluation che inflation chivunulwa anti gwe mutendera ensimbi ezegwanga nga Uganda je zitandika mu okufa oba okutandika okunaabuka mu ngeri etaina kigendererwa nga tuzigeragera nyine ensimbi ezamawanga gatuliranye oba ensimbi za mawanga agebweru nga wetuogerera sawa zino chino cheo lekede kumiwendo jensimbi ejiri katari na dada mu Forex Bureaus nti dola owa nsimbi za dola zili wagunyo okusinzira kusente za Uganda sente za Kenya zili wagunyo okusinzira kusente za Uganda sente zino wada zili wagunyo okusinzira kusente chitigeza nti ensimbi za fizita niso kupunguka na inga chino chivude kuchi chivude nti egwanga Uganda tetuchi asola ku exporting abi nitu tufune tukolechi tufune exchange kufuna dola kubanga bubanga tuine mtuvili tunache tuita export and imports imports tuba tuyingiza ebintu okubwa gwanga tuguze etu tuteyo sente zaffe export tuba tutunda ebintu okubwa gwanga nga tuyingiza sente engwiro kuyingira mu gwanga exports mu Uganda tezikyaliwo nga kati exports eziliwo bebaana abakola bagenda mu Saudi Arabia oba mu Dubai okola imports imports eziliwo in fact zesala ebitundu nsango bitano ku buli kikumi banayuganda bakyayingiza byamaguzi mu Uganda renso nga tebakyasobola kompitinga na business egenda maso mu Uganda kitegeeza ensimbi zoyina ku account nebi ntubi ogendo okola okusinzira ku miwendo gye bintu biliwo kigenda kuleta obuzibu n'ensimbi zo kye tuyita devaluation.